Nkulamusizaako mukadde wange unaoli nenkwebaza emirimu gyokola webale nnyo webalire ddala amanya nze Julius Katongole mumira nsanafu maze okutuuka mawulire gaakagwawo ate binene bitiisa bakagwa ensonyi ku mukwano gwammwe Honorable Muhammad Ssegirinya bannange mawulire si malungi era ne ku mubaka muwe Kampala Shamimu Malende mawulire si malungi nja kusaba ekintu kimu osharinge video obere ng'ogitambuliza ddala mbawe updates eziriwo olunaku olwaleero era nga saagala kulwawo kuba amawulire go si malungi nenga nze Julius Katongole mumira nsanafu MP addako ku bantu b'e Lubaga omanyi Lubaga South ekulemberwa omusajja nga ayimiridde ku ddiini ey'Obukatuliki ekyo njamukitegeere nga bwe mwakiwulidde Kawempe era mutulengera ku ground tutambuza mulimo okulaba nga tunyikiza bannalubaga ground ate nga mu revolution tubadde ku nsonga zonna era nga tugenda kuyimirirawo nja kusaba ekintu kimu otobere ng'osharinga mawulire si malungi eri Mr. Update Honorable Muhammad Ssegirinya njagala bawa amawulire agamu mubeere nga mugafuna bulungi nenga show ya King Saha abasajja babadde bagala kugiyimiriza ko show ya King Saha abasajja batidde amasanyalaze aga President Robert Kyagulanyi Ssentamu. President bwe yawanise King Saha n'amaanyi ge mwalabye mu kibuga nti King olwaleero ebibaluwa bizze ebyenjawulo abanene ba gavumenti ya Museveni nga bagamba kakati temwina kino nga bagala kuyimiriza show ya King Saha era abasajja obunkenke bwe bayina kubanga ne President Kyagulanyi aguze tebo n'abagamba enkya gyendi ne King Saha badde bamugamba togeza n'oleeta Bobi Wine Saha n'ayimirira ku magulu gabiri n'abagamba ekiba kibe Kyagulanyi alina okubeera ku show era muganda nange Saha nkwebaza bwe abasajja kibasuseeko bawulira ekivulu kya Saha kati omuntu oyo bwe nange anemye okukagamba nange kyenkoze nkagambye baabali nsonze mu bangi abapoliisi nga kyetegeeza nange nnemye okukakola ki nekadya nnyo kubaka gye kalaga kukamanyi byakunyumirwa kubye birimu no kagayo bajja kuteeka mu kumutulowu mpolampola kati kankozesa kibuuzo abasajja batidde badde baagala kugiyimiriza kubanga n'abasirikale bavuddeyo ne bagamba balina okubeera erugogo enkyawulira ebintu byatabusi yaw ndyuke nzije wakankwesunga yaw munango kimanyi sinze mulungi asinga yaw say situation critical me love me is original you mix me like a chemical woman never let me down me no hot me no criminal can you live it out to me yo Cricket elbow Friday King Saha boo tubeleo agwa mukirabye mbagamba amanyi g'abantu ulira ono musirikale ulira taxi suka yaw ndyuke nzije wakankwesunga yaw munango kimanyi sinze mulungi asinga yaw say situation critical me love me is original you mix me like a chemical woman never let me down me no hot so byebyo ebiriwo naye show gyeri olunaku lw'enkya mubeere nga mugiwagira President aguze tebo olunaku lw'enkya alina okubeerayo awo nkimaze kati ngenze ku famire ya Honorable Ssegirinya muwala Honorable Muhammad Ssegirinya gwe bayita Nagirinya yawambibwa era n'atwalibwa njamuwuliriza message eno kubanga ngenda ku playing amaloboozi mbabulire gye baamutwala ebyagenda mu maaso n'emikolo gye baakolera ku ntaana n'emikolo nga tumaze okuziika abasajja ba Mathias Mpuuga Anita Amongi n'akabondo ke baakola tapping sharinga mbeere nga mba wantandikidde wano njamuwulirize bulungi
Honorable Muhammad Segirinya mukimanyi bulungi abasajja bamutugumbula era abasajja ne bamutta ne baagala okuwamba omulambo gwa Muhammad Segirinya. Mulumbaawo nalwana n'abasajja ne mbagamba bannange lwaki mwagala okukola ebikolobero Mpuuga ne nnwana naye. Abasajja ne baagala n'okuleeta ssente. Anita Amongi najja nayogera ku ssimu ssente ne baziwa abafamire. Era Maama Nagirinya baali bamutwala ne mugamba Maama Nagirinya oli mukola bino naye biddako teweebuuza. Ne mugamba Maama Nagirinya bano abasajja baagala bakwadde obusente butono oli mukusuula linnya lya Segirinya. Nekwata omwana Nagirinya nga nkimanyi Segirinya omwana Nagirinya yamukolera erinnya era abaaliko ne mulaba ebifaananyi nga bitambula nga mu diaspora Mr. Pudeti w'amaanyi mu ggwanga Mr. Pudeti w'amaanyi ng'abantu batandise okuba amasimu baagala kulabirira Nagirinya. Akabinja ka Mpuuga ne katuma omusajja gwe bayita Lusiba Ali najja nangamba katongole omwana oyo muleke tomwogerako. Maama Nagirinya ne bamuzza emmanju abasajja ne bamuwa $1,000,000 ba Mpuuga ne bamumatiza ne bamugamba tugenda kuwa eggulu n'ensi ne bamumatiza ne bamugamba buli kimu ogenda kifuna. Maama Nagirinya ne bamuteeka mu motoka ya Mpuuga ezo eza Parliament ng'abasirikale be bamukuuma ne bamugamba leeta n'omwana wo ne bamutwala ku bicepere. Maama Nagirinya n'alya nga Mpuuga n'amuteeka ku video call n'ayogera ne Museveni. Mpuuga ng'ayogera na Museveni n'amatiza Maama Nagirinya. Maama Nagirinya ne mbagamba bannange muli mu kwonona linnya lya Segirinya. Mr. Pudeti omwana we ebiki bye mumuteekamu. Maama Nagirinya n'aloosa byakusaaga ne bamutwala ku mukolo Kasagga ne bamamatiza bwe balina okwogera. Njagala owulirize Maama Nagirinya bye yayogera. Olwaleero abaana ba Segirinya babiri bababuzizaawo era amagye ge gabakuuma nga Mathias Mpuuga yakirimu. Maama Nagirinya bino bye yayogera ewa Mpuuga wulira. Tukwebaza webale kulwanira mwami wa wulira. Nange nsooka okubeebaza palamenti ababaka bonna mwebale ku kyonna kye mukoledde omwami wange. Fenna tugezezzaako naye Allah watewasazeewo tetulina kyakkola okuggyako tubasaba okutubeererawo ku lw'abato be tusigazza. Tetumanyi kiki kiddako eri obulamu bwabwe. Mwami Mpuuga ssebo tukwebaza webale kulwanirira mwami wange. Webale kubeerawo ku lulwe mu buli mbeera. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Honorable Ssewanyana naawe nkwebaza munnange ku lw'okubeerawo ku lwa mukwano gwo Segirinya. Kati wuliriza bino. Omukyalo ono awo genda ku mukolo guno bamuwa $1,000,000. Mukazi wattu n'akwata n'akaana ka Nagirinya n'akatwala eyo. Bwe nabiwulira ne ngamba abafamire mukoze ensobi. Kati Mpuuga ne bamukozesa bye bamukozeseza amaze omuwa akakadde. Mpuuga n'akola ddiiru n'omu ku bantu be yali amanyi aba Segirinya n'amugamba Parliament egenda tuwa ssente naye omwana alina obbeerawo ne Museveni mbo ng'alina obbawa ssente. Nagirinya teyaziika ku taata we ne bamukukusa ne bagamba mbu ajje bamutwale emmanju waliwo emikolo gye bagenda okukola. Ne bamuteeka mu motoka ya Mpuuga ne bamuvuga ne bamutwala e Kampala. Maama Nagirinya n'agamba kati Maama Nagirinya mukazi wattu ali mu nnaku bamuwa $1,000,000 bali ssente bagenda Syria bamuli mu mulimba ti omwana agenda ssomera eri ewa Anita Amongi. Omwana agenda ssomera eno Anita Amongi gyakola kijakulembera nti omwana gye bamututte. Omukazi munaku. Maama Nagirinya natunudde wabeera. Bampuuga omwana kati bamuwambye ne Anita Amongi. Maama Nagirinya nagamba Kyagulanyi nanyini masannyalaze. Negamba Kyagulanyi yasooka okulabirira omwana oyo ne NUP. Nodda wuliriza kati wulira. Yango
ono yazaala omwana Nagirinya Sharifa alajanidde abakulu mu gavumenti bamuyambe ku mwana we eyatwalibwa nga kabajje bamale okuziika kitaawe. Ono alumiriza ddereva wa Ssegirinya okubanga yali emabega w'okutwala omwana ono n'ekigendererwa ekyokumusabirako obuyambi. Kitalo nnyo ekyokufiirwa daddi wange Ssegirinya Muhammad. One Nagirinya Shifra omukuba mu lukwabe byali omubaka wa Kempe North Muhammad Ssegirinya Nagirinya yebaza abakungu bazina abantu bona abeerewo kitaawe bali bamukubagira mukuzi kuwateekebwa Parliament ku kisabe Butale Kaddugala Masaka. Nebaza bonna abasapootinze daddi wange nga mulwadde ng'awonye. Nebaza Kamisira kino nyina nafuka Fatuma mazikanga agamba okuva bwe babalize okuzika omwana we taddangamu kumulaba agambye okuzikulwa gwe bamutegeeza nti bamulekwa bonna balina okuyingira mu nnyumba bakole emikolo era omwana kye yakola. Nali mu kidaala nze nga nkyatudde awo saaza alinga 2 ne bagamba Nagirinya agende mu kisenge eri baganda be gye baali bagenda okusula. Nagirinya namulaba nze mwennyini n'amaaso gange ng'ayingira mu nnyumba nga bamutwala. Nafuka kutusanze kasanga ti agamba tolava mu nnyumba ng'omwana talabika kuba atandika omuyingo okutuuka ku makya nga kisuka kulowooza nti baba tabaze okuziika ebamulina. Ku makya waliwo senga waabwe eyali abanaaza eddagala. N'angamba li abaana baliwo omwaliwa ne mugamba byaddala nze mwana nalabye ayingira mu kisenge naye simulaba. Agamba nti abaali awo Nakajumba Justin nazaala we yabategeereza nti omu ku bantu abafamiri bayinza okuba be batutte omwana. Buli omu yalina gw'alowooza nti oba oli awo yali naye maama ye ekirowoozo kira kyaddukira kwani ku Kasagga. Nafuka ategeeza nti bagenda mu buyinza Masaka ne bagula omusango omwana okubula ne badda e Kampala. Agasseko nti mu kiro ekyo baakuba essimu ne bamutegeeza nga Kasagga Bosco yali agenze n'omwana. Bamukubira essimu ne bamubuuza ne bamugamba Kasagga gwe oyina Shifula. Bakkiriza ne bagamba nti ye Shifula ffe tumututte. Mulabu Kenya n'abagamba Shifula musobola omuleeta. Bagamba ekigambo kimu nti ekitasoboka kyekyo Shifula tagenda kukomawo eyo. Lwaki atwala omwana wange era lwaki nze maama we sikkirizibwa kubeera naye. Muwalabu ne Kasagga ku ssimu ategeeza nti yalina omwana era nga walesegereza ebisongovu ne Nafuka wate mu kumubuuza ani yamu omwana wamutwale. Lwaki mwamutwala nga nze maama we temuŋŋambye nti oba kino na kino nakiri? Yali atenda ku ssomero kuba bayibulira ku Sande ekikondo byamutwala Anti ekitagenda tekyandikana bada kusoma ku Sande. Uliriza mama amanyi mama Nagirinya mwakulembeza ssente. Omusajja Mr. Update eyalwana buli kimu. Omusajja eyagala ensi ye ne mumulirako ssente. Mr. Update omusajja oyo mwenna ne mwefuula nti muli ba kitalo ne tukulabula ne tugamba Mpuuga yuza ono musajja nga mwono n'erinnya lye bwe mutulira. Olaba ntudde wano mbadde mbirowoozaamu nti birthday y'omulundi guno y'emyaka 33 Ssegirinya Muhammad ngi celebrating oba nedda mu kugattagatta bwe nti neŋŋamba nti okusinziira ku mbeera nga bweri mu ggwanga Uganda birthday nyinza kulula obutagicelebratinga olw'ensonga bw'otunuulira abaganda bange muli ba Eddie Mutwe ba Nubian Lee ba Dani Magiki ba Sky Soldier bali mu kkomera kakati neŋŋamba nti celebratinga ne baani nga abaganda bange bakwano bange tebaliiwo. Nsobola okukola nga celebratinga kujja n'enkwata ekipande nenja ku State Square neŋŋamba free my presidential victory kwegamba nempanika ekipande nga ngamba nti presidential victory ya mukama wange mugite eno wansi neteekayo today is my birthday naye ngeno waggulu waliyo free my presidential victory eno wansi nga waliyo today is my birthday. Abasajja batta Mr. Update ne family muli babi. Mama Nagirinya omanyi omwana wo kye yalifunye gwatunulya miliyoni emu Mpuuga gye yakuwa. Right now omwana bamukubyeko wamukwasa Mpuuga gwe wennyini. Olese maiti ya bbaawo mu ddiiro oli eri. Ssegirinya abo abasajja yali tabaagala. Kati wuliriza odi eno bino byonna evidence zivaayo
njamuulirize odi eno wulira. Sirincho ndi bulungi. Amawulire gananga omwana okubula nakkirinya. Amawulire siga kati. Wakuba bali tebannabitegeera abasinga. Omwana yabula dda baamubuzaawo like enkeera bwe baamaliriza okuziika omwana ne bamutwala. Kasagga yatwala omwana ono. Kati Kasagga bwe yamala okutwala ono omwana ono ayita Kasagga kujja. Kitegeera kati omwana we yamala omutwala jjukira balina paliamenti erina ssente ze yabasuubiza miliyoni 15. Kati Kasagga yayagala atwale ono omwana alindirizeeko ezo ssente. Naye bannange olaba uliriza bano abantu bayinza n'okwaba bamaliriza ne Mr. Update ne bamutta ku mululu gwa ssente gwe bayina. Bayinza okuba bamaliriza Mr. Update waffe. Omusajja tumuziise leero maiti eri mu ddiiro nga bonna bakukuta ne bano be baamuli ku lusegere batunulidde ssente. Bano abantu aka bamaliriza Mr. Update. Balabika omusajja tuli eno tugamba bamutta nga ddiiru baagiri mulimu. Kubanga tosobola kunnyumiza maama Naggirinya bano Busima Kasagga muli mukukuta n'enyalemuze bajja bano abasiru tokuba mpuuga ne baga muli basiru temutegeera ku Seggirinya. Mugenze mu kisaawe mwebaza mpuuga yakola ki eri Seggirinya okujjako mupangira emisango gy'ebijambiya. Lwaki bantu mmwe mwesiruwaza? Mwonoonye erinnya ly'omusajja muli mu zi diversion ez'ekisiru. Omusajja yafa abagamba wa NUP. Mukukuse ne maama ne bamuwadde obusente ali mu kuvuya. Kali maama bampuuga bali ludda be wali okikinaza. Bampuuga bali ludda. Mwe mwennyini ne mweyonoonera. Seggirinya yabatuusa tewali yali abamanyi musajja yava from dust. Ne yetikka ama TV. N'abonaabona Seggirinya abantu ne bamwagala. Bano abantu be muli mu kusuusuuta si be bamekinga Seggirinya. Abantu ba diaspora baayagala Seggirinya. Abantu b'ebweru ne baagala Seggirinya. Ne kati gwe maama Naggirinya wulira ebintu bino muwulirize audio. Bano abantu ssente eza parliament ne balaka be baamaliriza Seggirinya. Ne buzaaki Seggirinya yalekanga abafamily n'aleeta bafuuti soja okugenda ku parliament okulayira. Wulira. Sirincho ndi bulungi. Amawulire gananga omwana okubula nakkirinya. Amawulire siga kati. Wakuba bali tebannabitegeera abasinga. Omwana yabula dda baamubuzaawo like enkeera bwe baamaliriza okuziika omwana ne bamutwala. Kasagga yatwala omwana ono. Kati Kasagga bwe yamala okutwala ono omwana ono ayita Kasagga kujja. Kitegeera kati omwana we yamala omutwala jjukira balina paliamenti erina ssente ze yabasuubiza miliyoni 15. Kati Kasagga yayagala atwale ono omwana alindirizeeko ezo ssente. Kitegeera mukwano. Kati Kasagga we yatwala omwana ono nga bw'omanyi abafamire baali tebayifaako nga tebalowooza nti omwana obumwe oba baamubbye oba baamuwambye bo nga bamanyi Kasagga yalina omwana. Kati laba Kasagga waabagamba nti omwana yambuzeeko. Like omwana baamumuggyeko tamanyi ani yamututte. Mu bufunze mission eno erabika Kasagga agirimu oba n'okubeera nga ono Kasagga nga tagirimu nga naye baamumubbyeko bubbi omwana nga bwebumanyi ebintu basobola omubbako bano abawambi b'omwana oba n'okubeera yennyini nga yapanze olukwe omwana bamubuzeewo babawe ziri ssente kuba kati bali ku mission ya ssente kuba omuntu ng'owambye omwana ate ki ekiba kikubisa essimu ate n'osaba miliyoni 15. Bwe tuwe ssente tubaddiza omwana mu bufunzi baba bamuwambye lwa ssente. Singa tebasabye ssente twaligambye bamuwambye ku kirala naye bamuwambye lwa ssente. Kati omwana tebamulaba. Omwana uliriza kano akasema omwana bamututte ali mu maka ga Anita Amongi eri gy'akiikirira Bukeddeya. Omwana wa Seggirinya bamututte ali mpuuga yamuvuga direct n'amukwasa Anita Amongi. Omwana wa Seggirinya teyamala na lunaku mulumbe. Mikolo ki gye mwagala okukolera ku mwana wa Seggirinya Amongi? Omwana wa Seggirinya Naggirinya wuliriza bulungi bamuwamba nkeera
ne bamutwala ebukedde ya Mpuuga ne balaga nti bali ni charge ni control Kasagga nga bamuwadde ekyoja mu miro oyo Kasagga yayina gundi ku account za Segirinya obwongo bwali bwagira nga takyasobola kuloosa bya account nga bamutegeera Mr. Update ku account ye kwaliko sente ez'obubaka wa parliament Mr. Update abantu mu diaspora bamwagala ebyapa byonna babikyusizza ebintu bye babikyusizza Mr. Update obubbi abaana bo bamukubanga ddagala ng'otuuka Mr. Update ng'ebitabitegeera Mr. Update waffe twatuukangawo n'akutunuulira ati nagga Katongole n'asumagira ne yeebaka nga basignatories ku account be bakasagga kati saa zino Kasagga omwana wa Segirinya mwamuwadde Anita Amongi Banita Amongi be babuta Segirinya awo simanya bamusebe mwagala ki omwana muwambe ulira nyini nga yapanze olukwe omwana bamubuzeewo babaweziri ssente kuba kati bali ku mission ya ssente kuba omuntu ng'owambye omwana ate ki ekiba kikubisa essimu ate n'osaba $1,500,000 bwetuwe ssente tubaddiza omwana mu bufunze baba bamuwambye lwa ssente singa tebasabye ssente twaligambye bamuwambye ku kirala naye kati mission eno gye bagamba nti bamuwambye baagala bbalaga ziri ezivudde ku parliament bampuuga bazirye Mpuuga kwebuuza magezi Mpuuga omwana wa Segirinya ddala wasazeewo omutwalo eyo zinebuunya omusajja oyo Mpuuga abasajja bali mu kusirwala busirwazi musajja mukulu ali mukola bintu bya busirusiru bintu bya busolosolo ulira ekyo balamuyambye buyambye okumuwoola ekitako bagenda kumukuba kwataabe kukyakula kati kambalage ulira kati njamusabire nnyo famire ya Segirinya eyo bali mukola bintu bya busiru bali busente z'abatabudde Mr. Update gambye yali akyali mu ddiiro ga sente zitambula nze natula ne ngamba Katonda wange bibana abantu Segirinya babadda wangala nabo ne bajja ne baŋŋamba ekiro tukwegayiridde toyogera ku Mpuuga ne baba muli basiru tulina okumukuba mu ssente tezinnasayiningibwa Katongole biki ne bakola buli buvuyo naga okulwa ne Ssewanyana nga ajja ngamba kati Katongole eti omukolo gugenda kubeera eri ne mugato tusiru alani tosirwalirako nja kukuba oluyi kati mama Nagirinya bakozesa wafunayo akakadde n'okalya nakulabula sigenda kulwanirira mama Nagirinya wasirwala n'ogenda eri ewa Mpuuga abateekako Segirinya ebijambiya kati omwana akaba mubbe mukiwulire ne Mr. Update gyali tagenda kusirika fight hadi Segirinya Honorable Shamimu Malende bangi mubadde mwebuuza kiki ekiriwo Katongole Shamimu Malende mbeera ki eriwo ebya Shamimu Malende nabyo si birungi ebya Shamimu Malende naye si birungi manyira ajja ne mbagamba emabegakaawo ne bagamba musabire nnyo ababaka baffe oyo Shamimu Malende temumulaba kundiri ne mulooza nti byakusaaga Shamimu Malende temulooza nti byakusaaga oyo Shamimu Malende yagera n'afuna obuzibu mu kooti byava ku misango gy'ebijambiya ebijambiya eby'e Masaka ebijambiya ng'ali mu musango gwa Segirinya ne Ssewanyana Shamimu Malende agenda okulaba afuna embeera mu lubuto kati bwe yafuna embeera Shamimu Malende n'agamba nkoze ntya Shamimu Malende agenda okutuuka njagala muwulirize gannaku kubanga naye muyinza omuziika Shamimu Malende amuteringiyo ne Segirinya bwe yabeeranga bw'atyo ne mulooza Segirinya ali mu katemba Segirinya yeekoza abantu ne boogera ne bagamba Katongole Segirinya obulwadde bumuluma ne bakuba kati ne Shamimu Malende ngenda bba amawulire gano ennaku z'omwezi gano muzirikodinge
n'ebimuliko byonna mbibabuulire. Malende Shamimu najja ne mbagamba ng'ali mu musango gwa Segirinya. Ne mbabuulira ku restaurant emu bye yafunirayo. Ne mbabuulira embeera bwe yagenda mu ddwaliro nga mukazi wattu bamuwadde obutwa. Nga bamasinali aba Yoweri Museveni n'akakundi ke nga bamuwadde obutwa. Bangi mwalowooza tuli mu katemba n'agenda mu ddwaliro. Shamimu Malende ne bagenda Nairobi Aga Khan ne bamujjanjaba munnange n'abeera ng'ateredde. Tokisiki y'obutwa gye baamuwa yali nzibu nga yeetaaga omulongoosa mu kibumba. Muno munda mu lubuto abasajja bamutereeze. Shamimu Malende bagenda omukebera nga nabaana yafuna obuzibu. Era Shamimu okufuna omwana lwa kiyinza obutaba kyangu nkiddamu. Malende Shamimu okuzaala omwana Museveni yamukomya. Bamulongoosa ne bamusala nga nabaana eri affected lwa butwa obwannakyemalira Museveni. Obwannakyemalira Museveni. Shamimu Malende n'abeeraawo olumbe ne lumuluma n'akola buli kimu mukazi wattu. N'ankubira ne ngenda mu ddwaliro. Ne musabira. Ne mugamba ojja kuba bulungi. Kati ke baamutemye si kalungi. Ke baamutemye. Bana basajja bali mu kumalawo babaka baffe. Ab'enkizo babalya. Kati Malende Shamimu bwe bamala omulongoosa ng'omukazi ne bamusala olubuto. Abasajja ku Parliament ensitula gye baamusitulamu yali kantakalasi. Baamusitula ne bamukosa. Olubuto luno ne lufuna ekizibu. Ne gundi ze baatunga ne zikutuka. Malende ekimuluma munda ekimulya naye takitegeera. Okulya kizibu gyali. Ayina ekintu ekimukolokoota kuno oyinza okugamba kansa. Temulowooza Shamimu Malende obutaziika Segirinya nti yabadde ali mulwali. Era musabire Shamimu Malende. Kubanga bw'omutunuulira ndaba ayogera Segirinya byasembayo okwogera. Timunnange mpulira obulamu siina. Katongole munsabire. President yageze n'amulabako. Yuyo Shamimu Malende. Yuyo yagenda n'agejjagejja ebitategeerekeka. Buno obutwanga bwe bawa bagikyanjo. Shamimu agejjagejja ebitategeereka tugamba Shamimu. Ng'ogejja ebigere ne bigejja. Ebigere gwe mutunuuliro mulabe si ye Shamimu Malende. N'agejja ebintu ebitategeerekeka. Nakyemalira ng'ali steady okumumalawo. Malende olumbye lumulumye ng'ali nsambyawo. Ne lukolokota Malende eno bw'awulira obwa Segirinya bwamusse. N'agamba Mukama nkoze nti. N'akowoola Allah. Kakazi katumujjukira obutwa obwatwala mu Ameri. Abasajja bwe baamuweera mu High Court. Kati gwe Munnayuganda omusiraamu bwe baba batutte Segirinya. Malende naye bamutwale. Abantu basirise. Malende weekoza. Malende oli mu katemba. Bannange ebintu by'obulwadde temubyogereranga. Omuntu avaana abagamba mulwadde mwakirawa ku Mr. Update. Najja wano n'entuuyana. Abaana ne bavuba Katongole. Bapatricia Sewungu ne basala omugambo. Gwe Segirinya. Wetadde mu bitanda. Mu by'eddwaliro. Sigwe Patricia Sewungu n'ayogera ebigambo. Ne mugamba Patricia. Mr. Update mulwadde nti anoonya sympathy. Ku bwagazi Segirinya bwe yayina. Mwategeera Segirinya nga mulamu bantu mmwe. Fa baategeerayo Segirinya kyali eri eggwanga. Oyo musajja mwali temumanya seti gye tulina mu struggle. Mwali temutegeera Segirinya omuntu okujja n'ayogera wano. Abantu abamu mugenda bategeera nga bamaze genda mu ttaana. Ono ye Segirinya. Omuntu eyali ayagala pulezidenti waffe. Ng'akijja ku mutima. Ne munnange ebyensisi byangu. Nalabye abavubuka abamu abaamukuba.
be basinze n'okukaaba abavubuka abakuba Sseggirinya ne nga bamutaddeko ogw'ebijambi akaaba ne bakuba. Hey, politics is dangerous. Politics is dangerous. Nabalabye abamu bali eyo wabweru abalala bali ludda wa ne ngamba Allahu Akbar. Ono ye politics. Mukwano gwange olumbe lwamuluma ng'abamu batya n'okugamba nti Sseggirinya Mungu akusaasire. Abamu n'ebipande nga batadde mu constituency. Abamu ne batuuka n'okugamba nti Sseggirinya mukomera tebamusiba yali eri ng'alya KFC. Mungu afuluma n'alya KFC ngamba subhanallah. Nze agenda mukomera n'ekyalya Sseggirinya ne mulaba. Ne bakuba Muhammadi. Kasajja katu ne katuuka n'okudduka Netherlands kakomewo. Naye ali mutaana munnange. Ali mutaana bangi kye mwayagala. Mungu yakikola. Naye abantu babi. Abantu babi. Abantu babi. Abantu babi. Yabalaajaanira. Neebasa nnyo President Kyagulanyi. Weebale kuyimira ne Sseggirinya. Naye abamuli bankwe. Mwoyo omuntu bw'avangayo n'agamba kino otukkirize. Sseggirinya obunene bwe bangi mubutegedde amaze kufa. Ne President Kyagulanyi ye yategeererawo n'amuwa kaadi. Ne bannastruggle bannaffe abamu tebamanya Sseggirinya. Mwe temumanyi ekitegeeza genda ku ground n'okunga abantu. N'abeera ku social media ng'akulembeza nsonga za revolution. Obukyayi obwo enkwe ezitaliiwo oli n'agamba Sseggirinya mukomera alyanga KFC nga bamugjayo mukomera. Abamu ne bateekawo ebiboozi nenga kasajja katu tekalina kye kamanyi. Sseggirinya yagaana ddiiru ya Museveni nga baagala alumirize President Kyagulanyi tiyalina ebijambi ye Masaka nga bakirimu n'empuuga. Sseggirinya n'agamba nedda nga yakava mu kkomera baamugamba genda tosinkana Bobi Wine. Ne Ssewanyana nga mpuuga akibagambye mu meeting ne Muhoozi yalimu. Sseggirinya n'agamba oba munzite. Yagenda Magere n'asinkana mukama wange President. N'asinkana mukama wange President. Ssewanyana naye yalinnyayo. Teyalinnyayo. Mr. Pudeti bangi temwamutegeera. Omusajja afiiridde ku myaka 37, 37 years. Naye ebintu byakoze. Omubaka yali abikozeko mu parliament yali Kyagulanyi abalala bonna tewali yabikoze. Right nawe Kawempe sigwe mwalaba ekyali nga baziika Sseggirinya. Gw'omanyi ku mawulire NTV amawulire gonna nga googera ku Sseggirinya. Oyo omusajja yali w'amaanyi. Omanyi kye kitegeeza okubeera MP nga wasoma akuba mu senior ya 3 n'obeera member wa parliament. Ensi n'ekukungubagira ye Sseggirinya Muhammadi. Abafamire ne mwesirwaza ne mugana ne mulya ssente z'ekibi. Ne maama nawe ku ssaawa esembayo bye walwana n'obisiika mu ttaka. Mama Sseggirinya bye walwana n'obisiika mu ttaka. Ng'emisogasoga bano bampuuga be twasuula ku jirikiti embwa eziri mu kuwunya ne zikozesa ensobi. Akawunti z'omusajja bonna abaana ne bazibuzaabuza. Right now bamulekwa bali awo babakoleddeko ssente. Ne mwonoona erinnya lya Sseggirinya Mpuuga. Ne muleeta n'obwana obw'emyezi. Ne muleeta abakazi abatunda emmere mu Sseggirinya be yazaalamu. Abakazi abali eyo omubaka wa parliament mutatanye erinnya lye mwono yamufunira musima mu gym. Nenga Sseggirinya yabafunira wa. Lwaki Mpuuga mwonoonye erinnya lya Mr. Pudeti? Oleeta abakazi bonna n'otula n'ogamba Allah. Musajja wange teyabazaala mu bano. Bampuuga baagera ne bafuna abakazi abatunda enseenene. Sigamba nti abatunda enseenene babi.
naye kusegirinya ku levo ye waliwo be mwamusibyeko nga sibabe mbwalese abaana 3 mu 5 obuwere buli 8 Mpuga na buparedi nga wali nenga Mpuga gwe musajja asinga okwagala sikati okimanyi nono wabalongo lwa Joyce bagala Mpuga bona akutuka tugenda kulaga Mpuga bona akutuka tugenda kujjayo bakazi bozaddemu titwagala bintu bya kutumanyira osomanyira abantu wagenze Masaka osabuka mbukwe yalaga abantu Bobi Wine ne musajja gwe weyita ki musajja gwe weyita ki musajja mukuru oli mukutyoboka abantu bakulaze ne bagamba oyogera bya kisiru munze eyabalaga Bobi Wine wa mubalaga ki Bobi Wine is a celebrity for 30 years nga cerebwe semumanyi walito najjana kuba minister wa nyini musaba sajja kabaka nga Bobi Wine ensemumanyi era Mpuga gamba lwa kasente abakungu abamwe mmenga waliwo abafunye akasente okuba Kyagulanyi mugenda bawulira ku mikolo nga balumba boogera ebitakwatagana projekiti ya Muhoozi buli avaayo mukube ku kikundi temujja kulumba president waffe tubasiriikirire abamwe yogeza mwogera bino tubawulira naye Mpuga ne muonona erinnya lya Segirinya basajja mwe nga muli babi kati nagano mugawulire si malungi ebya Shami Malende mu musabire Shami Malende embeera ye Mungu amusaasire Mungu amusaasira amuwonye mukazi wattu olumbe lumuluma olumbe lwe lusirwangu abasawo bwe batunula munda bayina bye balaba abasawo bwe batunula munda bayina bye balaba ku Shami Malende kaakati okumanya ebintu bitabuse nakano musooke mukawulirize the way we love sex. Manya, abantu bakwagala sex. Sex be woman, we love Bobi Wine like the way we love sex. Nobody said I don't love sex. Sex is very sweet like Bobi Wine. We love Bobi Wine. Banang, we love Bobi Wine. Omona nyira. Omona is smart. I don't think Bobi Wine is a people bagada. The way Bobi Wine is smart. Omwana nagambye mbagala Bobi Wine nga sex. Iye. Olwamita Joyce. Mulwanyi wa Kyagulanyi ulira. The way we love sex. Manya, abantu bakwagala sex. Sex be woman, we love Bobi Wine like the way we love sex. Nobody said I don't love sex. Sex is very sweet like Bobi Wine. We love Bobi Wine. Banang, we love Bobi Wine. Omona nyira. Omona is smart. I don't think Bobi Wine is a people bagada. The way Bobi Wine is smart. Omona yambale ko suit, anyuma mu suit, lubutali slender, cut, Janet cut, muchaga nyira. Olwamita Joyce Alioti. Joyce Alioti muwagizi wa president Kyagulanyi eri amwagala nnyo mumusabire Joyce Alioti. Shoya King Saba na isinafuna tiketi mbadde mukunga abantu. Nkulabuliyeko mukulu Kitabalwa kutumiddeko banaye mungulire ne ku tiketi. Nange mungulire tulako mu VIP. Ngulira ku tiketi ogambe mu miransanafu. Mbadde mukunga. Mbadde mukuwandisa abantu. Enkya ngende mpumuleko. Tiketi VIP mitwale 5. Muntu gisindike ku namba kanjiteeke na wano nga sinaba amawulire malala agaliwo. Kubanga waliwo amawulire agatali malungi ge nakafuna wano. Omukuku navuye nagamba nti muteeketeke. Ngulire na tiketi ya King Sir. Nekirala banaye n'abaso tugulya kalenda za president. Abantu batusaba ebifaananyi bya president eyo gyempita. Osogamba nze neyamye kabakoleyo kalenda 3 muzigabira abantu babere mu gundi 0702 222758 Katongole Julius. Banaye omuntu agambe kugulidde ticket. Gendo labe mu miransanafu. Gendo sambagale. Nimusajja mwavu naye. Ganange Mr. Update banaye abasajja bamusekirifu kanga ave nkutumiddeko leta komanda. Sajja batta Mr. Update. Bayo nonye erinnya lye Mukama Segirinya waffe. Kati ebiri mukaluke kawempe nga si byangu.
ebintu byakyuseemu ekawempe abaakavaayo ngenda babulira candidate Kirago baba wa kaadi abamugenda kunyiigira n'olinike nkutumiddeko Mpuuga oli musezi Mpuuga olinga embwa gye baasuula ku jirikiti oli mutuunyirira Mpuuga weesonyiwe president waffe Kyagulanyi tabangako mutoowo tomutundangako mu bantu musajja mukulu kwebuuza magezi Kyagulanyi yazimba erinnya lye nga mulimu kunyeenya kiwato oyogera ki eri ensi Mpuuga oli finito aba Mpuuga mubagobe ku mikolo abo abedi bwanika mubagobe ndabawo ekikazi ki Juliet Kakande kigenda kitambula kigenda kibalukanga ebiberenge kimanyira Kyagulanyi n'NUP gwali badde MP eyali mu parliament ng'oli mukuweweeta abasajja nsikya abe Masaka ina kye wali oteesezza abaana bagoba ogumotokako ogw'amazzi nga muleese obutwa gwe Juliet Kakande weesonyiwe president waffe Kyagulanyi ebikazikazi biferia bimanyira omwagala w'abangi temwina kye mutugamba kangende kalulu ke kawempe mbabuulire ni analysis gyembawo abamu ali atya Babula Anet Mukisa nkutumiddeko bannange sirabyangulidde tiketi Faruku Adam Mukwaya njagala tiketi mungulye tiketi ngenda bawe ebyekawempe si byangu omusajja yakola n'eddaame Seggirinya yakola eddaame abaana ne bamukaka n'omwogeza bagenda kapuleyinga uliriza bino amawulire gengendo bawa Babula Anet Mukisa bana njagala tiketi ya King Sala Misolo yes Caroline People Power nkutumiddeko Faruku Adam Mukwaya mungulye tiketi emira sana funfune tiketi ate munange nemwe temusiima musajja nalemesa Mpuuga okutwala omulambo kiro kiramba mwaligambe mu miransana ne abantu bannange kali ne fira wano baga akasajja kabaddeko akasajja kakola nenga ne tiketi tebasobola gikuwa ne kalenda za president oli okugamba Katongole totambula ngalonjerere mu constituency abantu bawe kalenda za president tewali akisobola kati Golozi Nasubuga nkutumiddeko oli otya ki bamuyita Senkaira Luther Edwards nkutumiddeko Tom Kayemba njawa kirinvo walonga nina tiketi enamba hiyo 702 222758 0702 222758 era agisindika mukama akuwa omukisangulira tiketi tugere ne bafutu soja naffe tusambagale akaluke kawempe si byangu akaluke kawempe north mbagamba sikangu abantu bali soba right now wakavaayo abantu bano wakavaayo Muhammad Ruswa Luwemba oyo abadde PA wa Mr. Update Muhammad Ruswa Luwemba akulaga ekifo kyetaaga Muhammad Ruswa Luwemba mwamulabanga nga atambula ne Seggirinya abeerawo okutambuza constituency era nga waali akyagala ne wabeerawo kanso Nalukoola Luyimbaazi naye gyali musiraamu naye akulaga ekifo akyagala ngenda balaga n'ebintu byakyuseemu ngempulira ku ground ngenda gabagamba mugenda kutya era mugenda kwefukira zeza tiketi tebampadde ne Mungu kanwane buli bolo nange nembeera n'etaano mu nsawo nange nemba nga nsobola okubutasaba za tiketi ya King Saha ne kalenda za president wanudde Mukama ali nsaasira kakati akaluke kawempe okumaka katabuse ate Sauda Madada ayagala kujjayo mpapula Sauda Madada alaba abaliyo basaaga yangambye Katongole nzije mpapula nabanzaso okutambuza ligase ya Seggirinya sewa abamu bankubira n'amasimu ne bangamba Katongole gwosobola genda Mr. Update ne bamundeke nza Seggirinya yali mukwano gwange saagala kifo ki bannakawempe Mukama ajabbawo omukulembeze ne bagamba ekibiina gwe kisalawo ze gwe mpagira president gwawandako eddusu gwe mpagira ekawempe ne bagamba nedda abamu ne banyiiga kati ebintu byatabuse Jeno Sauda Madada naye
waliwo abamugambye jjayo empapula Sauda jjayo empapula Katongole abeere PAO ne munnafuya okutuuka awo ne munnafuya abantu nga muli babi Sauda jjayo empapula nze mbeere PAO bantu nga muli bazibu omusajja bambo so batuuziza meeting number bantadde ku Zoom timumira asanafu Sauda jjayo empapula gwebeera PAO nkwate ensawo za Sauda Madada nga ye mubaka we Kawempe subhanallah mwanjawa bwe mutyo era Mr. Pudeti eyankwasa Segibox nangamba kwata Segibox eyo omusajja osegirinya Mungu akwejja na Firidaus akusaasire byonna ebyakusobako oli musajja Segirinya yampitanga nangamba Katongole jangu wane munyonyo nagamba nkwagala nnyo kwate emitwalo 10 tobonaabona mumira Segirinya nkwebasa tewali babaka ampoza ababaka boyinza okugamba nakukubira ku simu Segirinya ali mubaka nagamba emitwalo 10 gijo tokaaba mumira nsanafu kati oyo omusajja Mungu lwaki tamuwajjana Segirinya ng'ajja ku internet ensi n'esanyuka naye akaluke Kawempe kaatabusi Sauda Madada ayagala naye tukyamugambye lindako kubanga jeno bajeno bwe tunaabateeka omuyinza ottabuka tugamba genda Sauda Madada jeno ayagala Kawempe naye munakabagambako Nalukoola Muhammad Luswa Luwemba Sauda Madada empapula akyazisika bwazisindika kubanga ensi yali yagiragadda candidate Sauda yali yalagadda candidate atawe Kawempe mbagamba Bobi Wine yagenda okubalaga MP we Kawempe abalate mwesudia Bobi Wine ye transformer eronda isembadde ku ground abantu bagamba Bobi mwana gwe Bobi bwagamba nti kino kyekyo kati oyitabaga ogwe olaba Bannalukoola bazze olaba Bannalukoola bapipidde ne bagamba nedda ng'amaze okusika ground emugamba nope kadi gwe kadi ya nupu ogimanyi kadi ya nupu Segirinya Muhammad okuwa omusanyufu mu Kabuli ng'akutte kadi wa NUP president gwawanduddeko Kyagulanyi ne bwagiwandula kadi n'agamba tugiwadde oyo nga talinnyangako Kawempe awangula n'agamba oyo gwe tulabye asooka okutambuza ensonga za Segirinya oli bamwagala ono Kyagulanyi Ssentamu bamwagala era mwabali abapipira mwate omuzikiti gwa Mbogo gwatudde mugende mwebuuze ku nannyini masannyalaze nga temunatuuza muzikiti muzikiti nawulidde Seekakiti alumba Segirinya Musima yasaaliranga wa Seekakiti omusajja Muhammad yasaala n'agenda mu mizikiti mwoba imaamu we yaani Seekakiti fenna tuli bitonde Seekakiti fenna tuli bitonde ddala Segirinya bye yakolera abantu Mungu tasobola muwajjana ddala Segirinya bye yayamba abantu Mungu tasobola muwajjana ddala lwaki tosinziira ku ebyo Seekakiti kiti wayogedde ekibuuzo ne ngamba lwaki osalira ekitonde Muhammad erinnya ly'obusiraamu yalisitula Muhammad bangambye MTN oba Airtel mama Babura Anet Mukisa ayinza okungulira tiketi wano mama bagita Airtel Mungu ayinza okumpa omukyalo ono bangambye leka ngenda bagamba mpadde bamuyita Branet Mukama akuwa omukisa mama Airtel bano subhanallah Mungu abantu bano abalungi bwe bati ampa ngambye Seekakiti temusalira Segirinya musango tewali mubaka musiraamu adalwani nsonga za busiraamu nga Segirinya tewali mubaka asitudde erinnya lya busiraamu nga Segirinya lwaki mugamba musimanya imaamu waliwa abadde asaala bannabyabufuzi kiti nawe oyina ebikolobero byo kiti va ku Segirinya kiti nkwagala nnyo neva ku Muhammad Segirinya
Mungu ku bantu abakuŋŋaanira Kaddugala nga bakaaba amaziga ayinza obutasaasira Sseggirinya. Ku baana be yayamba ba Davis Mayinja ayinza obutasaasira Sseggirinya. Ababaka abasinga baalya ssente tebayambye bantu. Twanoonyesa ebyobugagga bya Sseggirinya bibuze. Naye ssente yaziyambanga mu bantu. N'akola buli kimu kasajja kattu. Ne kayamba omuntu w'owansi omunaku nganze bwe ngenda okuyamba ab'Erubaga South. Nga bwe ngenda okuyimira n'ab'Erubaga South yadde sina bipande bannangira oli mwavu. Oli munaku. Laba essimu gy'akwata. Mungu ali nange lumu lulisituka. Nenkulembera ku bantu nembalaga obukulembeze. Kubanga abantu basalawa. Kubanga nina okutambuza ligasi ya Mr. Update. Njagala nkole ebyo buli lunaku erinnya lya Sseggirinya sijjadde ejja mukamwa. Kuba yakola. Abantu basalawa Sseggirinya ne bamukuba nze Katongole nayimira ne Muhammad. Iwalole yava mu kkomera nga wallahi ogamba wennyimira naye nfudde. Naye omutima ne gugamba genda. Ese ku kyawe naye omusajja ono abadde musajja. Saba Mungu Sseggirinya gy'oli akusaasira ebyakusobako. Ng'ekitonde ffenna tutendewalirwa. Ng'ebitonde ffenna tusobya. Baagadde okwonoona erinnya lyo nga bwe wayagala abakazi abangi. Ne baleeta n'abakazi abatasaanidde. Sseggirinya ne baagala ne balaga Bukedde ne Wandika. Sseggirinya lesi subhanallah. Ne balaga n'ab'emyaka 3 ng'emyaka 3 wali mu kkomera. Mbono ne baleeta omukazi nze yasanga mu jimu n'agamba laba ekiwala ekinyirira. Naye nga bw'olaba ekinyirira full figure. Bonna mpuga n'abaparedi nga mwogere kwonoona erinnya ly'omusajja gwe Sseggirinya. Naye Mungu bantu mmwe abajjewo ababuzeewo. Baleese ne Namagoya. Namagoya mu Sseggirinya. N'empuga Sseggirinya yakola ki? N'omuteekako ogw'ebijambya. Kati waleese Namagoya. Namagoya ogirabe eyo Namagoya yagizaalamu omwana. Namagoya engeri gyetambulamu. Namagoya ku Sseggirinya. Bannanga abantu nga batukyawa bubi. Abantu nga tebatwagala. Imagine ne Sseggirinya waffe temwali mukoze tiketi ya $5,000. Sebo Faruku Adamu tiketi ya $5,000 njatula mu VIP. $5,000. Namba najipiniza. $5,000 ngende. Nange munsime ko nga ndi mulamu. Ogambe tula ali mu VIP oli ekifi ky'enkoko. Omusajja yayogera ekiro kira president n'ansiima. Amasannyalaze omukulu yagampa abantu ne kibaluma. Bobi Wine buuza Kapere. Kapere bamuwadde amasannyalaze. Ono Kyagulanyi. Okimanyi nti Kapere olwayi wali omukyala amuyita Molini biki kamubalage amuyise n'amugamba Kapere. Kati emikisa Bobi Wine nkubuulira gwe bufuna omukisa n'osinkana Bobi Wine tetaaga kuwa ssente. Abantu bajja buzi. Oyo Kyagulanyi gambe kati saala bakyali. Kubeera royo n'ategeera power. Gugambye bw'ofuna chance oyo musajja n'omusemberera. Noba mwavu obeera omanye oyina ekigere ekiganda. Busirwa. Nzo omusajja yanjogerako bwogezi baganda bange obulamu bwakyuse. Abaali batanjagala bonna banjagala. Gambe ne bagirlfriend be nakwanako ne baganda. Bakuba kati ne bamusooke mundeke ndi mu struggle. Kati Kapere obulamu bwe bwibino mulosa byakusaaga. Olwe bageze muteresa nchacha. Ebigere abantu bamuyita. Kwini mutemuna kambala kumizoza tuli mu katemba. Kapere obulamu bwakyuse. Abadde wali nga alisabula tiye Kapere uli uyu. Kati oyogedde ku mukyala nti omwezi 2 takola Mama Trump. Mama Trump takola lwansonga tulinamu obuzibu bwa balandiroodi. Balandiroodi bw'alaba nga oveewako ogenda okola oluusi n'omala ewiiki batakulabyeko waka n'amanya nti ono akomyewo naki esente n'akulinyisa ki sente abadde asasula $200 agamba ogera asasula mmeka 3.
So Mama Trump abatwalina business yaffe weffe twali tubeera. Mama Trump akola oba takola? Takola. Mama Trump mumutwi. Omukazi ono Mama Trump bamuyise najja bamuwadde omulimo. Kakati mukyala Kapere. Awulira. Nze nzikiririza nnyo mu kutondawo omulimu. Kati nze nga Brenda's Beauty World. Ndi musomesa. I have mentored thousands and thousands of girls and boys okusobola okulaba nti bayimirira. Nsomesezza abantu bangi okusobola okulaba nti bayimirira ne bafuuka abantu ab'ensonga. Kati mukyala Trump, Mama Trump, ndowooza ogenda kufukamira wano wakati abantu bakulabe. Jangu mu kamera wakati awo. Ono ye mukyala Kapere kakkanako wansi. Kati mu program eno mwe tukolera taata Trump okumugyamu obukyafu. Ekirooto kye kyakuzimbira mukyala nnyumba n'abaana balina abaana abalungi nnyo. Ulira gye tulaga oyo yekyagulanye. Nze ne mulaba musajja kumwagala president buli kyendi musajja oyo. Bobi Wine gomanyi byantusizaako. Omusajja amanyikiddwa ensi yonna n'ayogera nze masikini eyatunda ebikajjo nfune school fees. Abasula mu nyumba y'ettaka paka ku myaka 15 nga nsula mu nyumba ya ttaka n'emmange Gertrude Namwebe. Nga Bobi Wine tumuulira ku leediyo nena ayogera mu miransa nafu Katongole. Nagamba omusajja oyo Katongole oyo kasajja kano kaluwa nagamba Mukama kikyokoze. Twali ku kitebe nagamba stand up Katongole. Nengamba Mukama ng'oli w'amaanyi. Nengamba Bobi wangala. Bobi oyo mwebaza. Ko obulamu bwange bubadde gambe otuuka mu bantu nga bakumanyi lwakyagulanye. Abantu ne bagamba weebale. Buli banneebazanga ngamba taata kuuma Kyagulanyi. Kyova olaba omuntu alumba Kyagulanyi enzijja yagga mu buto. Ffe basegirinya tebaalifuuse bw'empi naye omusajja oyo. Noloza byagwa bugwi Bobi Wine bibeera. Yakola sacrifice n'agaana sente za Museveni. Ne yeerumya. Omanya akendi Bobi Wine zaazitowa mu Kampala awo. Museveni yali musaliddeko ekitundu n'agaana nedda banna Uganda. Fe Bobi atutuuzizza n'agamba Katongole nkulabamu obukulembeze. Ebyo tobikola. Nunga mutaata nsonyiwa. Nagamba Katongole kola bwoti. Ekyo kirungi. Omukulembeze ayogera bwati. Agoberera. Oyinza mulooza tabalaba. Katonda yamuwa amagezi. Osanga amanyifuutu soja. Kati Kapere ensi yali yamuleka. Negamba oyo yakula bubi. Kale saa zino TV zimunoonya. Ababaka bamunoonya. Buli omu amunoonya nze omukazi ankubidde ali UK. Mama Babula agambye I've sent. But I thank you my dear. Sinajja kebera ku simu ndabe. Mukama akuwa omukisa. Bobanga osindise Mukama akuwa omukisa akwongere mukazi gwe. Ogaggawale. Falukwada mwagambe nampadde ticket. Mukama abongere sente. Abakingirize abalabe bammwe. Muwangale Mama Babula oganje. Business zo Mukama aziwa omukisa. Obeere mukazi ayagazwa. Obuganzi. Omukono guno Falukwada mugukuwa omukisa. Mungu akuwe ky'osinga okwagala. Kapere obulamu bwakyuse. N'ategeera oye Bobi Wine. Kyagulanyi alina obulamu bwa okimanyi nti Bobi Wine alina abaana nga 3 baweerera. Nenga tabateeka mu kamera. Abaana 3 ng'abaweerera. Kati tulina Babi Kyagulanyi omukazi anyirira. Ebusaabalawo ku One Love Beach awo mukolerewo nnyo emikolo awo One Love Beach. Molini salakalango ka One Love Beach kano. Busaabala ebintu byatereera. Baleese buli kintu busaabala. Nagenda okulya ekyennyanja obusiisira buli eri. Genda busaabala ogabe president atuula wa. Ugambe otuule wali okanga bale chance omukulemu abagala okulaba president. Busaabala. Free of charge. Embaga. Kati waliwo yabadde president ava ku kisaawe. Nga bategese embaga ebusaabala. Omanya abagole kye baguddeko. Bagenza okulaba president azze.
na akangende mbabuuzeeko n'abakubira omuziki free of charge gwe gamba Sunday Saturday One Love Beach ajja kubayimbirira ku bwereere wetaaga kakolokolo buno mu birthday buno buki gende busabala tuwagira awa ouni lwaki temuwagira One Love Beach mugenda ku beach by'abasajja business z'abasajja wefirize emitwalo 3 genda ku One Love Beach busabala lyekyennyanja obalumye okole serefiri ndi ku lyato lya president lyatuulako nze kati eryato eryo njagala dituulako abasajja mbalumye ogambe katebe ki president yatuulako ne Kapere onawe ofuke Kapere ono liita kalungi mwagala nnyo omukyalo oyo mumulaba bamuyita liita kalungi sijja kwogera mannya ge malala oyo my dear mukama akuwangaaze mukazi gwe she's a hero in my life omukyalo oyo Mungu amusaasire amuwe obulamu obulungi byasaba okumuwa abimuwe liita kalungi naye anyirira mukazi mulungi naye era nsaba mami waffe Mungu gwe yajjula amuwe kimule ky'emirembe ne liita webale kulabirira mami liita kalungi webale kulabirira mami mukazi gwe mukama akuwa omukisa mukazi gwe webale kulabirira mami wayagala mami mu bulamu era Mungu akuwa omukisa gwe liita kalungi mukazi ayagala president mukazi lwaki mbagamba ebigambo bino bafuutu soja mufunye president temutagala katulya sky soja ali eri wa Museveni alya sente yegomba okudde wakyagulanye tasobola sky soja n'atazika Mr. Update wabula yagenda eri n'atagala kugamba bwolirana kyagulanye bano balita kalungi naali bategedde nti bamama Namu halo mama Namu oyo mukyala mwagala nnyo mukwano gwange ba sister Rose Michael I have my friends Nengamba obulamu bwa Kapere bwakyuse mu nnaku 2 internet yagikyakalanya internet nekyuka nazikiza ebyabampuuga sebo ne katabalwa mukwano gwange ne mwagala nnyo musajja wange oyo temunaye munagamba ki internet Kapere kali Kapere bulwaita amasanyalaze aba nalaba awo ngava ku kisaawe ne Edi Mutwe nga bamuyimiriza aba security babayita baki traffic Mama Trump nafuka Mama Trump oyo mukyala Kapere mukazi gwe mukama akuwa omukisa abantu balooza oli mukusaaga kikazi kirungi nekigamba ze kangende n'omusajja wange mukazi gwe oli mukazi obulungi bw'omusajja totunuulira ndabika ye tunuulira mutima gwe Mama Trump mukama akuwa omukisa mu Mama Trump mukama akuwa omukisa Mama Trump omukazi mulungi ninaga akanfumbirwe Kapere Bobi Wine yakyusiriza Kapere obulamu bwe bwonna paka kufa buza Big Eye buza Saha webala obuteerabira yakuwa amasanyalaze notuka mu kibuga noga president abaagala nnyo mu bigambo byo noyogera president notegera transformer kubanga asobola ogasika webale kutegeera musajja ono Kyagulanye bwejogera ku Kyagulanye tosobola kumalayo natuuka e Masaka ensi nekuŋŋaana gwe nali naye bamuyita Seremba naga bulijjo omusajja gwozito wa bwoti ne banjiikira ne bagamba mu Miransa nafunze etambulira ku boda abamba nga MPC agenda okuti mukama nze sinafuna mukisa gwa mmotoka akasene ne mwefuna emitwalo 2 njigabana n'abana ku bannange abamu ne batunuulira ekisimu kyange kino ekikadde ekibaweereza ne baba mukama omuzira kisaalijja n'agamba Katongole naye ekisimu ekikadde ki smartphone kikwate omu yajja nanjerega nabe ekisimu kyokwata munange nange mukama alintaasa
katwalo gye bampa eno ebaweereza omukyala yagimpa eno yebalaga bividiyo omukyala oyo mumusabire mukama amuwangaaze bamuyita maama Naamu yampa essimu eno mugiraba yebalaga vidiyo naye ate gye nkozesa eno nkadde kangibalage bwefaanana muyinza olowooza byakusaaga ennaku gye tuyina bwe ngikwata nga bavuma balaba ayagala obwemupi laba essimu gyakwata kangikuba ekifaananyi mukakase mugambe bannaye ensi eno yeerufaanana etya banna yiino ogiraba eri kantu kankulage eri kano yiyo giraba yesimu mu miransanafu gyakwata yayatika nga tugenda eyo neeri mu bbalaga bye ndi mu kwogera nga tugenda kayulwa kamuli n'engwe ekigo neeyatika ogiraba nenfuna accident banaye temumbuuza bya kaadi kuggwe neguuni ananasuuza si byakusuuza nze ne wesita esimbawo president kasita atuula mu ntebe temumbuuza bya kaadi Uganda bemupi babafunye bakansala babafunye tusooka tukunze kyova olaba ku ground ntambuza kifaananyi kya pulezidenti oyo kasita atuula mu ntebe obwo obufo temubufaako hamwera abantu batidde ddeeyo ba Mukasa ba Katongole tukwesente mmeka ove mu leesi abantu ba diaspora baagala ebifo nze tibaagala bifo bano balita kalungi baagala bifo nze tombuuza bitondetera bya bifo omulama gwe tuliko gwa kukyusa ggwanga bashagala baagala ebifo bashagala tebaagala bifo wabula kununula ggwanga president ngoze gwe nkulembeza ku ground era kyovula gwoso tugulira kalenda mulaba ntambula mu bantu ngulirayo kalenda 10 kalenda 2 eza Bobby bazitayipinge nga kuliko ekifaananyi kya Bobby protest vote protest vote nzigabira abantu kalenda so zituwe namba yange lizo 702 22 2758 Luaga South nsoji wangula sebo siri wa bulijjo bemungerageranya nabo baana kati mu miransanafu ku kaliba yange president gwe yawadde amasanyalaze omusajja yalimu Arua abadde ekyaddondo gwe basibye kati mungerageranye n'abo abaana bino si byakatemba. This is not comedy basebo ne banyamu si comedy Asha agambye hakutura mutembe sebo yes or not akutura muntebe kalenda omukulu Red Zone ambuziza za meka kalenda zibaza nusu bina ne Red Zone TV mugigoberere kanjikubira akatirango wereze bya struggle eri ku YouTube kalenda za bina tutekeke kifaananyi kya president abantu tuzibawe president ajja do to do tugende Manafa Koboko Isingilo yona tuzitambuze people power our power inenga mbagala nnyo basebo ne banyabo mukama abawo omukisa eja tuli wakingisa temwerabira mwenna mubeereyo nanfuka Jeni nkutumiddeko alioti bane Norini ke mu mugoberere she's good omukazi oyo wa struggle mugende ku page ye Norini ke mwana gwe mukama akuwa omukisa page ya Norini ke yesinga wano ne ku TikTok Facebook Norini ke waka mutekayo wa NUP oyo mwana mukama amongere page singa yonna abagita Norini ke oli ku Norini ke mwala wa struggle nabwire Asfa salamu aleikum najjuko Eren salamu oliotya kama mulungi nakate nakato yaba wante abente mbatumiddeko ono bamuyita nabulya prose Lugonda Nicholas nkutumiddeko abao says nkutumiddeko nogambachi Ibura Ganas kavuma nkutumiddeko Lugaiya Zidi nkutumiddeko Ismail Butira nkutumiddeko Omran Muhammadi salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Bakei Dusani nkutumiddeko Nana Mutoto nkutumiddeko Bashir Al-Saad Junior salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Molisi wa Bobby salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Ruth Namayanja oliotya Morini Luis nkutumiddeko
Mubuzi Kantro nkutumiddeko. Sempija Assani assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oyaba muganda wange Nakachwa Eren nkutumiddeko. Senunkuma Daudi nkutumiddeko. Sengoloni nkutumiddeko. Nalongo Kolongoli nkutumiddeko. Seida Ngabo nkutumiddeko. Kenneth Nteni nkutumiddeko. Ono Faluku Adam Mukwaya musajja wamanyi mukama akuwa mukisa mu family yo mu business zo akuongere buli kimu. Nicholas Kalisa nkutumiddeko. Chosen wa Yesu Harriet mukama fe Yesu yebazibwe Yesu agulumizwe. Daniel Kikomeko nkutumiddeko. Namuyomba Christine nkutumiddeko. Juliet Mate nkutumiddeko. Brenda Fasse nabire nkutumiddeko. We love Uganda nkutumiddeko. Bagura Abraham nkutumiddeko. Bana muri banji nze siba male enchana chi abeno je muri sala kamula lipireri ala sala kamula li